Omusumba Aloysius Bujingo natandika okumugoberera ng'akyali wa musumba munne Joseph Serwadda. Eyo nno yavaayo ne bawukana bubi nnyo. Ezimu ku nsonga yagamba nti Serwadda yali yenyigira nnyo mu by'obufuzi ng'atembeeta nnyo Mwami Museveni ne bawukana. Lwali lutalo olumu olwasooka naddala mu bulamu bwa Aloysius Bujingo. Teyakoma okwo n'alumba ate obufumbo bwa musumba munne Kiganda n'amuvuma nga bwe yali akola obwenzi. Yalangira abasumba abalala okutegeka enteekateeka z'okusaba n'ebirala bye bakola ng'ekigendererwa kya kukuŋŋaanya ssente kwegaggawaza. Yaggula olutalo ku bantu bangi nnyo naddala abali mu layini emu gy'akkiririzaamu oba eyenzikiriza. Yalaga nnyo mbutali mu byabufuzi. Teyakoma okwo, yatuuka n'okulumba mukyala we n'ayogera n'ensonga ez'ebyobulamu z'ayitamu ku kituuti nga kwabyogerera. Azze akola ebintu bingi nga wamma ggwe bw'oba nga weetegereza ebintu ng'osobola okulaba n'ogamba yi naye omusajja ono yabyogera. Aloysius Bujingo atuuse n'alya, ojja kusonya olulimi lwange, ebisesemye bye. Nti bwe yalangira oba bwe yanyiiga ne Serwadda olw'okutembeeta Museveni, ye kati n'atembeeta Muhoozi kine Rugaba. Yavuma Kiganda nti akola obwenzi naye nyini yagoba mukazi we n'awasa omukyala omulala. Teyakoma okwo, ensimbi ze yali alangira banne awezezza ensimbi ne motoka gy'avuga kuliko ebigambo Praise God byasasulira omusolo ogusukka mu bukadde 5 buli mwaka. Omuntu y'omu avudde mu kubeera ng'atembeeta Muhoozi kine Rugaba kati amanyi n'okuvuma abamu ku bali ku ludda oluvuganya okuli ba Bobi n'abalala. Afuuse ekyenyinyalwa kati atuuse n'okutandika okuwemulira ku kituuti. Ebintu by'ayimba ayimba naye ng'agenderera kuwemula, abireeta ng'asaaga naye ng'agenderera kuwemula. Tuli babandana, tuli basumbana, mwe muli baki? Ng'agenderera kuwemula, yeefuula asaaga. Bujingo olimba. Ekinjogeza bino kubeera nti singa wabeerawo omukisa n'olaba video n'okyusa, n'oyinza obutakyusa omanyi n'okubuuza yayogera nsinga ki? Tewali kye nkusinga. Naye abamu ku bagenda ku kkanisa isinga muzuukuka ne bwe tufunayo omuntu omu n'avaayo, bwe tusa bwe tutaasa omuntu omu kijja kutumala. Tulimukuza mazaalibwa ga muyimbi Robert Nesta Marley, abangi bamumanyi nga Bob Marley. Yagamba nti you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time. Oyinza okuba olina b'olimbye naye akaseera kagenda kutuuka abantu abamu b'olimbye ebbanga eddene bajja kukwabulira, ndowooza yange. Nkusaba okyuke.